Yes, ku PROJOURN Media temwetunga batuze tulaba mugwanga ya Uganda nti chebaita peaceful demonstration ate obokwekalakasa okwemirembe tekuchakirizibwa era weta ntala ate mwatu ogwa mumbi ezamaje na ye chetuze twegendereza nti amaje gano ate mwatu olusi abasinga ababera mu uniform zine za Uganda oba UPDF bannamaje bano tebaba bagwa ya Uganda era nga n'essaawa zino bwino azuse alaga nti olw'embeera egenda maaso mu ggwanga erya Kenya kyaddaaki General Museveni yalabudde nfanfe we Ruto nti embeera eno wegikwasa ekyejo oyinza okwereetera ebizibu era mu mbeera eyo tebwabula n'alagira amagye efunye amagye n'agalagira gasobole okuba nga golekera eggwanga erya Kenya naye era mu mbeera eyo gagenda kuba gagugumbula abekalakaasa olunaku olwaleero olwa Mande ndowuzobulira enkola zaba dictator bwe batyo batambula ba nerina eggwanga erya Kenya bagezaako oddiya mu buli nsonda oddiza mikono dya dictator naye mu mbeera yonna ffe tulinze tulabe ekigendo tukawo leero ng'abekalakaasi abamukulu Raila Odinga bagendera ddala mu maaso okubanga ate mwatu abateekawo embeera wali mu ggwanga erya Kenya tulabe n'omukulu ti bwabula amagye ge yasindise ki kyegagenda okukola naddala okubanga gagugumbula abekalakaasi bano PROJOURN Media.